Onako lwera Action Aid nga baliwa munabe kitongole kye bwannakyewa ekirwanyisa obuli bw'enguzi bakomekereza ebbendebendo lya Bunyoro wakati mukulaba engeri gavumenti ez'ebitundu gye zikuttemu bikolo by'obuli bw'enguzi okubirwanyisa n'okusomesa abantu ba wansi mu bitundu ebyo okwenyigira mu kubirwanyisa akuleddemu ebitongole bino okukulu Richard agamba nti obuli bw'enguzi baviiriddeko abakozi mu bitongole bya gavumenti okufunisa abaana embuto ng'ate olw'okwatibwa bwa poliisi ekyoja mu miro ensonga ne bazimalirawo batuusibwako obuvune buno abantu abamu abali mu buyinza kyokulabirako ngaaba LC3 chairperson baba UPDF wana butu wagenzi plan abakozi ba UPDF abamu bakozesa abaana bano abatanneetuuka n'omwana omu abadde yaakazaala ennaku eziyise emabega so n'ensonga z'abaana emisango gino egitannaggwa giri ku poliisi waliwo okubulankanya okuli ku poliisi ez'enjawulo obuli bw'enguzi bwe tulabye nti bagenda ne bateeseza eyo ne bamugamba tuweeye ekyapa kimu omusango guno tukoleki tugufutyanke so ensonga zokka basanya abaana nazo tulabye ensonga nkulu tengereza etobeseemu nnyo obuli bw'enguzi ategeeza nti bibazodde sibakutunulira bitunuulire wabula bagenda kwetwala eri abakwatibwako basalirwamu amagezi okulaba engeri gye bikomezebwa ozo tujja kuleetamu n'abaparticipant abamu okuva mu zino district zetubaddemu tusobole okulaba nga bongera nabo okummulula ensonga zino n'ezimutulabye nga waliwo ensonga zetusobola okugenda nazo paka mu kkooti ne tulaba nti tuyamba abaana bano abamu abatuusiddwako obuvune okulaba nga bafuna obwenkanya mu kiseera kino boolekedde ebitundu bya West Nile okulaba abaayo engeri gye bakuttemu ensonga ez'okulwanyisa obuli bw'enguzi bo abali mulimu gw'okutunda ebirime bya Uganda mu mawanga ga Bulaaya bakoze ekibiina ekinaabayamba okuvuganya akatale k'ensi yonna okusinziira ku kunoonyereza okwakolebwa Uganda ekwata ekifo kya kubiri mu Afrika mu nsi ezisinga okuba n'ebibala ebirungi nga kino kikiwaliriza abali mulimu guno okw'okutunda okulima ssaako n'okwongera omutindo ku bibala n'enva endiirwa okukola ekibiina ekibatwala ekya Hot Fresh okulaba nga bongera okutumbula omulimu gwabwe 3-2-1-0 Wabadde atongoza ekibiina kino Minisita omubeezi w'ebyobulimi Bwino Fred Kyakulaga akasiza gavumenti bw'ekola obutasamuka obutasamu oyo okutumbula ebyobulimi mu ggwanga n'asaba abalimi okukola ekibiina eky'obwegasi kyanguyize gavumenti okubakwasizaako Hot Fresh ezze okutuyamba okuleeta abalimi b'enva n'ebibala awamu basobole okubeera nga basindika enva n'ebibala ebweru mu bungi abeeri bwe baagala buli lunaku era ku mutindo okubeera nga guli consistent buli lunaku gwego bwe baagala Sentiba Hot Fresh Anja Feja yenyamidde olwafuyira ebirime eddagala efu kino kiremesa ebirime byaffe okuvuganya obulungi katale k'ensi yonna But we also have cases of exceeding maximal residue limits. Unfortunately, our growers are misusing chemicals, sometimes by accident. Sometimes chemicals are not being labeled. Sometimes they can't read the labels. Sometimes we think we have to put three times as much as on the label because it will destroy the pest. It's not good. Ye munnabyabusobozi Odrek Rwaboga ategeeza ng'obwegasi buno bugenda okugasa abalimi Kankati oyina airline Uganda airline egenda Middle East oyina Emirates oyina Qatar naye tutwala abantu abangi okusinga emmere gye tutwala kati eno association etulaga nti opportunity is now